ambazo wanakutana nazo zinazo pesa huduma kwa kandide ani kwa kwa gaida gaida kwa mmoja wauta yawa yawa nga bulijjo era tuzinga bulijjo emyaka gyonna kati mbagambe ki era byembagamba bulijjo byembagamba naye kuno kantumireko kyali wange yangambye jjo nanjo nebase na leti na kyali wange the former IGP Kale Kaihura. I love you so much. Webale nyo webale ndala jyo yampo kwa yo gende kona ye okumala olumosi ndakikaana na nebasalete ekiro musajja ayogera ekiro banna enga munabateeka Kale Kaihura ajjako ateekateeka okulwana eddembe ly'abantu yangambye nno yebaza nnyo omulimu gwe tukola that is it ateekateeka kulwanira eddembe ly'abantu agenda kugulawo law firm whatever it is twayogedde bingi nnyo tuyinza n'okukola ekibiina ky'obufuzi okutuzanyirako mumanye mwawe muke mumanye nnyo okuzanyazanya ndi wano nteekateeka okukola ki oba tukole ekibiina ky'obufuzi tuli awo tupulaninga wanaye oba kiyita kagundi kagundi oba tunakituuma kya Kadama Liberation Party KLP Kadama Liberation Party nga ye eriwo obunulu kipate kya yabakadama kununula bununuzi kununula bununuzi kwegamba ngaeriwo liberating Kadama Liberation Party no linya dungi no Kadama Liberation Party atukyayiiya nga gavumenti yaffe twagala emirimu bakadama bokka beereere bafumba mu State House bamanyi batulongolesa ali mu swimming pool Kaihura nga ali wali ye pulezidenti Kadama bebamunyiganyiga masaji bebamunyiganyiga amagulu gano engeri gy'akuze kwegamba ebintu nga bitambula mu State House nga yeeyagaza si yenga Kadama bafumba emmere wali basiimuula State House kwegamba nga bakola ku TikTok bwabwe babukolera awo ku State House kwegamba nga State House yeeyo eyalagirwa si yo ebintu ebyammwe bino byosemberera geti nga bakuba kibooko Kadama Liberation Party yeeyo ate tewabawaji wandiisa manyi naku zino besooka nnyo ebibiina nagenda okulaba nga bawandiisiza simanyi nupu bikiri simanyi people power bikiri kiri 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 otherwise I love you so much mbagala nnyo mwena mwena gye mulabira abantu abali like Dubai I love you so much mwangambye Dubai waliwo basindikidde abawala gy ababadde bankubirayo ekisimu saa 8 gwakiro angambye embeera ekaye nga balina ku street tebalina na wakusula bali awo ng'embeera ebakayidde so bagamba nti bwobanga wooli oba okaabanga mpola wooli wanyiga naye omulala waali wayinza okuba nga wookya so bw'oyinza okuba ng'oli mu kiyumba ng'okaaba naye ng'okaaba weebase bakukkiriza kwebaka saa 9 naye waliwo oyo alina n'otulo naye nga talina weyeebaka bw'otula tuyina nga talina na weyeebaka so you have different problems so basista baffe n'abakyaliira waliwo yansindikidde simu n'angamba okay, sijja byogera kumpeo, but we are trying to see as much as possible okulaba nti n'abantu abali mu Iraq bafuna obwenkanya if it means to come back to Uganda bakomewo otherwise ebyo bye twabaddeko ebeera nagambyeko na former IGP Kale Kaihura mujagamba abo basajja banyampi banyampi munaye kati bwe balina obuyinza bwe tulina okukolegana n'abalina obuyinza kati bw'otakolegana n'alina obuyinza oba onaayambibwa otya yeah so kati bwe balina obuyinza bwe tulina okwesibako okutuuka nga naffe tufuuse ba pulezidenti bwe tulina okwesibako so nabadde njogerako naye nga ndaba engeri gye naddala abantu abali mu Iraq awo engeri gye basobola okununulwamu so bingi bye twayogedde yakatulabe engeri gye tusobola okikwasaganya barabara kabisa otherwise tugenda mu show ya leero ngawe njogedde ku bakadama nti bangi nnyo muli eyo mmwe mukaaba simanyi baba akolera kya agamba kino simanyi mama bankozesa emirimu banaaza endogoyi banaaza simanyi biki simanyi ndabirira
vampire simanyi ndabirira chi anyu manyi noteka wakadama aiza nokugamba ndabirira vampire simanyi ndabirira beze alien ze bantu alokulabirira kugamba story za mutezigwayo otherwise nino mchana mukuru mu myaka yandi badde ndoza jajja ngasuseko ku kyamama ndoza ngagenda mu kyanjajja naye naye yafuuka kadama ya mama oyo ndoza mama mama agenda mu kwajajja kisinzira ku myaka gyoliko yafuuka kadama naye nga atesi kadama wa bantu kadama wa bafu ye akolera bafu mirimu abere yo Montana nga you know alabirira abafu abafumbu bafumbira abafu bayoleza kwegamba ye kadama wa bafu mu njogere nyangu ye kadama ata bafu bebamukoze sa mombera za sex kwegamba ye bulambona sex amukola na abafu emirimu ajikolera abafu abafu bafumbira netata we ujukirano netata we yafa ateka netata we na iye gata kwa aba bamukozesa sexy ate bwabera bwatu tena amufumbire mmere kwe gamba obulamu ne butambula era abafamire bamwesamba olwekyo buli amu teri muntu ayagala na kusula naye mu nyumba omukazi yangambye jjo yankubidde nga ngamba ayagala kwetuga ayagala kwetta ne mugamba ogira olindako okwetta ojja kwetta mu maasa zaali mbeera mbi eyamabugo tetusasobola tetulina bwe tutambula amafuta ga bbeeyi ojja kwettako mu maasa awo ngemberetere mugamba okumikirizaako bw'oba oyagala okwetta ojja kwetta mu maasa awo naye saawa zino olindako okwo okwetta alumiriza stepmother yaleeta ebyokoola ewaka namukozesa emikolo nga yakagenda mu menstruation period ye ezooka nga bw'ogenda okuwulira story bwe ziti bwe zitambula mu maka gaffe eyo yonna yonna gye tuli bino byebisinga okubeera nagamba 98% ebintu ebisinga otubonyabonya tusasulira ebintu byetutamanyi nako nobeerawo ne bakugamba simanyi jjajja wa jjajjawo yavuma namagoye yali ku kyalo wano simanyi kojja wa kojjawo simanyi yabba embuzi simanyi ki kwegamba nobeerawo simanyi taatawo yagenda n'ayenda simanyi ku mukazi w'omusajja kwa neiba simanyi ate neiba n'akola emirasi famire yamwe nobeerawo ng'osasulira ebibi by'otamanyi nakumanya nga byebikubonyabonya mu nsi but you don't know anything nga gw'osasulira mitango gy'otamanyi nakumanya let's go on to the show omukyala bwati bwe nasoose okwogerako naye mu ka audio akasooka bwati halo wangi yebaleko so kale nyabo nina ekizibu sebo kizibu kinyabo ina muganda wange halo nkuwulira ina muganda wange naye twafiirwa taata waffe ne mukazi we guyayina n'afa naye omukazi yali musamize naye omukazi oyo ajja n'amukozesa ne taata naye najja n'amukozesa kati n'omuntu ayafa yeetuga naye yamugidde kati naye omutima we gugamba ayagala kwetuga naye n'agamba sijja kwetuga naye nga kiki kyekimulemeddeko abafu bamugira abafumbira emmere buli wuyeebaka abawulira ku buliri oli n'amusindika ku buliri ate nga tamulaba maama gwani amannya go nzona Mukasa Madina okubiddewa nviidde Lugazi kati ate muganda we yaaliwa naye waali ate nja kwetaaga okwogerako naye anyinyonyole bulungi mu details era nga mwina ya time munyinyonyole bulungi nnyo era kamukuwa akunyonyole mwina ke ya time amala kwali sewa mumpe kale nyabo ate mbadde manyi oli musajja
tulia ngambi aina muganda we. Ndi mukazi sebo. Ndi chichi ya tuna ngambi no wawo. Bichi ya kizakite mbulele stole bo yali. Stole bo ya tandi kida. Nakula ni mukazi tangi. Gwani amanyago. Nze mmeme madina. Na olirugazi. Ndi Wanji? Yes, sebo. Kati uwe nkula na ye ya njagala nyo. Nga ndi muto. Nye nkula nye mfuno msajja. Mfuno msajja nye mfuno. Nwati wakula de mkashita utu. Mama te yaliyo. Mama yaliyo na hiyo andika ya. Wati yaliyo anoba. Kati nye mbeda wo. Ni nufumbo nebule mani nga nsima nchichi vukoze hichi kati wanaleto msajja ya weyatandi kilu ukuluga kupanga mkibaya mama tugende mpola mpola nja gala mmanye bulichimu kuna ngambi uri sister we ate ye yaliwa wabanga ya sister we ye mama ukula, nagenda nagi kumwe mwambia nyo mkulu nse mkulu kati mama yagena no muto. Aha. Kuno mkulu no sigale wa tata. No sigale wa tata. Mukashitao na kwagala nnyo. Na njagala nnyo. Tepumaza. Nga kwagala nnyo akulabira bulungi. Ye yali tazala. Ye yali yazala mu mwana omu. Nga abalala be yazala yajja na baawe era nabo ne bakulirawo. Kati wano nazala uwe moka kati na nangi kukuwe ila uwe nchua na ye na akula sinu wano mugyo kwa wanjula bichirio na teke dagala mugundi mchidala wano guwamanyo otia antino mkufunu mbo wajio msaja mbao wajio kwa wanjula mama ya teke dagala mchidala kati abantu bale melilo okutuukwa na batuuka sawa nga kumi n'emu stepmother we yani amanyaga kati yali yani bali bamuyita Aida na Suna tata yali yani tata waliye naye yafa nga bali bamuyita ani bali bamuyita Sulaimani waizi kati abantu bantu bakola ki bale melilo okujja mu bwangu mu buti kati wabeerawo omukyalo omunaga naye nalabye omukyalo oyo awo ekiro ku mpagi yabadde akola ki mutunuleewo oko mulabe tugenda otunulawo nga waliwo ejjezize n'eddagala lye yatuuzaako ejji naye nzijukira nti gaali kazinga nkata nga kekola kona kakwata kuba nali nkamanyi akadde ako mama kambuuze nasonyiwa nze njagala nnyo obuuza because njagala mmanyi bano bwe okujja leeti bajja leeti lwa nsonga tebaba wa nsonga lwaki abako bajja leeti baayogera ne bagamba nti tubadde tutuuka wali nate nga twerabiddeyo eki tubadde tutuuka wali ate nga tulente ne tuddayo tubira bwe tuddayo kati ne tubiggyawo ebyo ne batuuka ku ssaawa ezo if you need to go and start it while I know that is the sawa maker but I can't make sir come in name maybe into name man if you get a mass later if you go what's the money charge is the money okay now many intina but how many okunku bide simu nakuza abantu babera nye wala kati bine yo kukuge motu panogenda ya taba tubangamba vangu tuwaina mafuta chivola ba show na jiri sortinga na injiza kusimu nchi kusimu it is a bit a bit cheaper mtu mgamba oke teka kwa ya time mungu kubi rombuli na ichizivu boe chito na hika cha mafuta mtu mgamba leta mafuta na gama zendika muli sina wandolu wata na tena ngeso wala teka mafuta gangi kakwele so mchalono netumala netugena maso netugena na hila kusimu na gena maso noku ninyonyula buati elizivu vyako kati muli kyali kimuluma kitya nga omuntu yakukoza obulungi munnange samanya nti ye muli ekintu akikola naye nga atetakyagala ati mama wenze wenfunira obuzibu omuntu akukozeza obulungi
natuko okumanya nti no ogenda fumbirwa tuko fumbirwa gwe nemi akemeka yali 19 kati omuntu akukuzizza okuva obuto n'otuka ku myaka egyo n'abanya omuwala era ku myaka 19 baafumbirwa lwaki abatakuloga ng'okyali muto n'olemerwa ddala ofumbirwa sinanye kubanga nga okugamba ye yalinga katula nkikanyirira kungulu naye nga munda kakaawa kati kenkuze ngenda mbitegeera kati abagenyi balemererwa bwe bajja we bato ne kiggwa kikyo kyaddira ningenda mbufumbo nembeerayo kanabeerayo oba emyezi nga 6 nebisasika bitya ne tulemagana n'omwami nandeka mu muzigo lwaki mwalemagana n'omwami anti kinjagala okumanya nsagala nzaba akubuuza ennyo ne nandeka mu muzigo kati nenvaayo mukuvaayo nentandika okungama ngende neekolede sajja nabeerawo bwatyo akuwaddeyo kasente takuwadde bwebityo mudiŋŋanyeko bwebityo bwebityo nebigira kakati awo newayitawo ebbanga kati nentandika okulootanga abafu abo nga be bankozesa ng'abantu abo bendoota abafu omukyala oli taata we najja muganda we najja abantu be bonna be nali mmanyi ne be nali simanyi bwe nga watuuka agamba nti nze gundi kati ne kidda ku baana abantu be abaana b'abalamu awo ndi ne mutabani we najja muwala we najja buli omu kati ne ŋŋambanga abano bannange ne bagana e bannange lwaki ndoota bwe nti ne bwe nti lwaki ndoota bwe nti ne bwe nti kale nga bamba bo tebaliimu byakutambula tebakyaga nti oo nti buli omu gwobuzaga nti nasirika ne biggwera awo ate oba oli emmere olwo nga stepmother akyaliwo nga gwe lwaki omuntu eyakwagala ennyo nga talina buzibu naawe lwaki twagenda n'omubuuzaako nti no munaaye kingana kino bwekiti ne bwekiti kati lumu bwe byagirawo ebityo kati taata naaba nga yazze nga ayagala kunkozesa kati omukyalo yona taata olwedde taata atandika okwagala okukozesa ngaolwo afudde nga mulamu kakati neŋŋamba kino kintu kituuse ne ku mbeera eno taata naye kwagala kunkozesa kangendeyo mutabukire omukazi ono kati naye nga ŋŋenda genda mutabukire kati mbuulira baganda bange nze ŋŋenda ki kati ekiro ekyo nendoota ng'agamba ne bwonajja sijja ddi kujjako gena kuteekako onze nina okugenda kati nentuuka nensanga taata ne mugaa taata ensonga endeese wano si ndala nti mukazi wo alabika alina bye yanteekako kubanga abantu be bonna bankozesezza n'abaana be ne bankozesa abalamu n'abafu kaakati naawe twabadde era tugenda mu kikolwa ekyo naye we yagize yazze n'agamba tewali buzibu tugende mu maaso nti aa tomugamba oli mulwadde wa pulesa pulesa wona amugamba ayinza atya okukola ekintu ekyo olimba n'okulimba tasobola kukikola ne mugamba nti nkubuulire abantu bazibu taata nze nkugambye tumuyite wano ku lubalaza tumubuulire awo baasala amagezi gaagasale omukyala yali musawo muganda ye nga ye musawo muganda yayinawo essabu yayinawo n'essabu ewaka ng'agamba nedda toyogera biki bikini kati ku olwo nga empewo ze zimulinnya eri alina baalagula nga tuli awo kati nezimpita neŋŋaana okugenda naga nti kati watukyawa watuvaako watukyawa empewo nezikuyita nga ziri kuoyo omukyala nga ye yampita ye mwenyini nti mwana jangu neŋŋamba nti nze nina byenkola nti kati watukyawa nga nze neekyawa olwo era ng'omutima gwange gwekyayira ddala anti maama wano wembuuliza twadde ebintu ebyo byali bikukozesa gwe lwaki wayanguwa nnyo okulowooza nti n'omukazi stepmother yabikola because omuntu yenna asobola otuma asobola obibikukola nebikukozesa nga si yeye anti kakati lwaki nakimanya nti yeye kakati gwe ku saidi yo nga teri mu bantu baalaba olaba naye ku saidi ye nga yokka gy'olaba ate n'abaana be bayezaalira bennyini ne baba nga bakubagandawo baganda bange naye nga beyazaala awalala beyazaala mu maka amalala
Aha. Hmm. Ate umala yino umulaba kati ne wano kutata. Okutabuka ennyo bwenkyo nga atusanze nze ne taata ku buliri bwabwe bwennyini bwe twaliko n'agamba nti amugende mu maaso nze sirina buzibu mu kirooto nga akusanze gwe ne taata mu kikolwa nga tugenda kikola nga naye ku buliri bwe naye ku buliri bwabwe ye n'agamba mugende mu maaso tewali buzibu kati nempawa mukaninzire engulu. Mm. Kati awo ne nkaabamu okuge nkaaba ne ngamba nti nino balumba. Mm. Kati okugamba nti nino balumba ate era ne ndota nga ngamba nti naye ne bwona jja sijja bikujjako binakuteesako. Mm. Kati nze ne ngamba kaŋŋende ne ninnya ne ŋŋenda kati bwe ŋŋenda era we naloota ŋŋambira era we namusanga mu kati. Mm. Nambita mmeme wange atuuse. Mm. Namubuuza nti yi otugamba ano pulesa zaako kuba totegeera era tolaba oyo ng'omutegedde sisobola kutategeera mwana wange. Mm. Ne nsirika ne ntuula bwentyo ne tunyumya bwe tutyo kati ne ndeeta ensonga zange ensonga taata n'azigaana nzo zigamba omukyala. Mm. Era omukyala ye tiyabimanya naye yandaba nga nsunguwadde sirina gundi kamwenyumwenyu nga ka bulijjo. Kati namala nze n'enzirayo kati mu kuddayo ne tubeera awo kakati omukyala n'afa. Lwaki taata yagaana okuwuuza omukyala ono ng'akyali mulamu? Mukyala we yali amutya nnyo. Mm. Kakati omukyala w'afudde era n'addako ogwo era n'atandika ng'okunkozesa. Omukyala? Ye yasooka okufa. Mm. Ne tubeera awo taata naye lwafa ng'afa ebintu ebyo bikukozesa bwe tutambulako n'ogenda ku musawo n'oyebuuza oba kiki kakati we mbadde nga nze sibigendamu naye kati wano taata w'atandise wano lwetwamuziika n'atandika naye ebikolwa ebyo kati okubeerako mwanyinaze n'agamba nti ajja tugendeko wano ne tugendawo oli n'agamba nti ajja kusobola naye era byeyakola era kati era byamala era ne biddamu kakati era ne kakati kati kafuuka kazeeke ka buli wayagalira kati ajja kati aleeta ne kati ajjira ne mu bifaananyi ebyabanyinaza abalala bano be yali azaala mu bakyala abalala nebikola bitya bulizokukozesa bikola bitya era naye nakukozesa oluusi ne mulwanagana n'omwatula n'omugandi yifaizo oyagala kolere tomanyi nti nze ndi mwanyoko n'agamba babadde baŋŋambye olwo n'odda engulu. Naye kati maama kyembuuza nkuwule edo olinga omuntu omukulu era ndi mukulu naye siwuliddeko kyakuzaala tuno wazaala gwe twazaalayo nazaalayo abaana babiri. Otya ate ng'ate waŋŋambye n'obufumbo wamala emyezi mukaaga gyokka n'olemerwa omusajja n'ovaayo anti nkugambye awo nafuna awo navaayo era n'olubuto mujja navaayo n'olubuto. Mm-hmm. Nakugamba nti wetwagiranga ne tuddinganamu okaawo bwe tutyo era ne nzaalayo ki omwana omulala. Mm-hmm. Kati ne biggwa kati abaana bo bali bulungi era buli bityo bwe bityo si ye bulungi ennyo kati esaa zino kizibu ki ekiriwo ekizattire ekizibu ekiriwo. Mm-hmm. Kya muntu ono kuba kakati ekiro. Mm-hmm. Buli kiro nze mbeera n'abafu abo bennyini kubakolera mirimu buli kiro abafu. Abafu bakolera njagala nyinyinyule abafu bakolera mirimu ki? Okubafumbira n'ofumba emmere n'obajjulira okwoza engoye nti njagala kumbika n'obabika bwe bityo bye mbeeramu gamboli hausigalo w'abafu. Aha, omwoyo gwange oguziba ne ŋŋenda mu buliri okweba ebyo bye mbeeramu kati lwaki mu baana bonna omukyalo ono yakikola gwe
kati nange kyesitamanyi kubanga nebe bannange newe mukubirako ne mubuulira ensonga nti nno omukazi yazze bwati ne bwati dedo yankozesezza bwati ne bwati era yooli akuvu amala n'akugamba nti aa baba ki munnange enanze wanataddeewo omutwe omukazi yangambye nti gweroyawe aa kati n'amasimu gange kati bagatya era okuba oli agamba nti agenda kumbulira ebizubi ate nange bintu lugunyu. Kati esawo ly'omukazi ono bwe yafa likyaliwo lyaggwako kale wasigalawoko nga omusingi gwa wansi nsisi bwe bityo naye nga biri byasasika yamala ne abantu be ne batwala ebintu byabwe byali bintu byebukojjawo byewaabwe aha byali bibale yali yafumbirwa naye kati waagira ne bamuzzaayo kati ate aleeta atya lubaale hala wangi aleeta atya lubaale weewaabwe n'amuleetewamu iye yali ng'amuli nange era alagula kati era ye n'afumbirwa n'ebintu bye n'agenda nabyo mu maaso era kakati nno yadde kukuma ogenda era okugira ng'era okuma muliro mbu okuma musaba omuliro empewo gwe zigamba kati tubugumyemu biki biki katuwulira bulungi kugamba obeera mu mirimu keetalo ka mirimu buli kimu buli amwagala akukozesa bukozesa bwo batyo gamba ngu kasita buziba ng'ofuuka hosigalwa abafu bw'ofumbira bw'oyalira obuliri bw'obugumiza benkumira ebyoto kiraba kati neneenyiwa nga omanyi bandi yako sente ba mirundi ebiri naye neneenyiwa kati neŋŋamba oba nange kufa kanfe sinna gakola ki gabonaabona kuba nsiina sente ze naatambulizangamu ebyo bintu sizirina kakati omwana bwe yazze wano n'abayise ne mbanyinyula ne mbaga nti bannange kati kitandise okuŋŋamba nti weetuge ŋŋamba naye wenzira engulu ŋŋamba sijja wembeera awo ŋŋamba sijja kwetuga aba beetuga babaziika bubi kakati abaana kwe kugamba we balina zimisimu ne baga nti naye waliwo n'omwami abeera kuno alina abantu bayambayamba tumukubireko tulabe kati ekasimu kano ate kitegedde maama naye aba famire mwali mutuddeko oko nga aba famire nemu bikozi kati abaana booli nabo bwe bali baganda we okuva mu maama oyo mwali mutuddeko oko nga famire n'oleeta ensonga zino kuga mu famire yonna neyetuula famire yonna teyatuula naye nayitayoko baganda bange babiri abazaalibwa omukyalo omulala nembanyonyola nembagamba kati bali bo nasigala nembakubira bukubizi masimu nembagamba nti bananze kati ekika kyammwe kivuddemu sikyayagala kumanya olw'ensonga eno n'eno sikyayagala kumanya era n'oyo omukyala oyo ayankola ebyo gwazaala naye nemukubira nemugamba nti okusinziira maama bwankola bino na bino ne taata nze ebyo mbavuddemu era kati sikyayagala kumanya muneesonyiwire ddala lwaki oba ova mu kika ng'ate omuntu eyakukola yali omu lwaki bali oba obakyawo bafaako kubanga ndaba nga neenyiddwa ensi kikozi bali abaana tebalina musango si we kiri tebalina musango wandibadde jasita okukwatagana nabo nomulaba emiri gyokijjamu bikozi mu ngeri yonna ntunuulira lwaki maama yakikola ggwe yakikola nze simanyi lwaki yakinkola ate ebyembi kino temwamubuuza ng'akyali mulamu awo nga buli omu amutya engeri omutya gye yali alina amayindi n'emizimu nga abaasinga era bamutya ate omwami yalina lubaali anti lubaali ng'alagula n'amayembe ng'agalina kati bwali amayembe ne lubaale tebikwatagana nze weewali obuzibu awo otegera maama omuntu amayembe ne lubaali tebikwatagana oba nkugereze ku kintu kiba kizibu nnyo omuntu ng'alina lubaale lubaale aba wamufami talina buzibu ontegedde lubaale asobola okubeerawo nga talina buzibu na muntu amayembe kintu kye bagula buguzi
nti teri muntu agamba mbu nayina amayembe nazaalibwa n'amayembe wakitegeera era tewaliwo mayembe ga kika tebanange naye waliwo oli agamba nandi ffe tulina lubaale waffe ow'ekika tugenda ne tusamira ne tukomawo nga tewali buzibu bwonna era naafu olubaale n'abeera ow'ensikirano n'agamba ye munange ffe tulina lubaale waffe naye gundi bwafa tumuwa omuntu omulala omuntu omulala n'abeera nga yakola ki yamusamira tetutta bantu tetukola ki naye tugenda ne tukola akasawo kaffe ne tusamira ne tuddayo nga abantu gye bali ababiina naye amayembe tegasobola kubeera gansikira tegasobola kubeera gaddembe kati wabanga tosobola kubeera n'amayembe n'obeera ne lubaale mu kifo kyekimu tebisobola kukwatagana kati eno omukyala yali bwati nga lubaale yalagula kakati omulwadde nga bwajja nga alina ebizibu bye amayembe ge gamukwatako ebintu ebyo naye nga lubaale yali kawumpuli gwalina gwalaguza kiwanuka kawumpuli mukasa ate ku byombi kitegeeza waliwo obulimba kyengezako ogamba oba byaliwo obulimba muneffe twali batu kati ng'alina amayembe gaago nasonga ku byombi tebisobola kubeera wantu wamu tebisobola kukwatagana eke tosobola kubeera na bintu bibiri koza amayembe go teriyo mayembe ga ddembe era oyita kugamba nga munina amayembe ag'eddembe tekisoboka mayembe buli mayembe ga kintu kikola bibi tosobola kugamba munange ono alina amayembe naye amayembe ge gawonya buwonya ekyo abasawo baba balimba kitegeera kintu kyewagenda teri muntu azaalibwa n'amayembe banoonya binoonyi bagula bigule kati ebintu ebwebityo ebwo bwebityo tebibeera na ddembe era bimala nebyefuula era abantu babeera ne lubaale waabwe ne bafa naye nga tewali kibaddewo tebisobola kukwatagana wantu wamu kati bwatyo bwe yali endagula ebwetyo bwe yali kati mwe bwe mumala esabe mulina kye mwali mukozeeko because ebintu ebyo tebasitula bisituzi ne biva mu famire awo ne bigenda kati abantu b'omukyalo oli abaana b'abannyina bajja ne bagamba ffe tuzzaayo empewo zaffe n'amayembe gaffe era nga bagamba kubanga oyo omukyalo naye yali yabisikira ku ssenga we nga yasikira amayembe amayembe gabeera gansikirano anti ebibbo byonna bwe bityo anti nzeebati waffe byo tebyaliwo ebyaffe waffe ngonge waffe byaliwo naye byali nti bya mukyala kati era we baali babizzaayo ne bakwata ebintu ebyo n'abibawa ng'akaddiye emyaka gimugenderedde n'obulwadde ne bagamba nti affe waanaaba afudde n'afiirye nebiseeto tujja kubizzaayo naye kati katubizzeeyo ng'akyali mulamu ne basitula ebibbo ne basitula bendege ne basitula ebintu ebyo ne babitwala ekitegeeza omukyala yayina mayembe tayayina lubaale koze endege zaali zinoonyakyawo anti olwo nga zaakozesa bwebityo ebyo anti namba tayina kubeera nazo anti munnange era nga ffe tetumanyi ebintu naffe twabiraba bulabi nga tukula tubiraba bulabi kati ye taata lwaki akkiriza ebintu bwebityo omuntu avudde eri najja n'afumbirwa bufumbizi koze ensobi ezibeerawo oli ozze buzimu famire oba otegeera oleeta otya ebintu ebitabadde mu famire gwe n'ojja nabyo kati omukyala yamukwana ng'omukyala alina ebintu bye kira omukyala najja okufumba najja n'ebintu bye tekikkirizibwa ekyo oli yakikkiriza era ne babeera mu bufumbo bwabwe nga busawo bwatyo bwe bituuka nti nno kati kugira bantu be ne batwala ebintu byabwe ne babitwala kati kino ekiyumbulo ekiringa ekyali ekisabu kyekyasigalira awo ne kigenda nga kigwa mpolampola kyokka ne kigwa mpolampola kati era wasigalawo bibuluuka wansi awo bibuluuka buluuka anti watya nga yali yasinda eddagala nga liri awo waka kikoze omuntu tasobola kubeera awo atyo n'asawulirawo n'akola biki nga we wali embuga ye newatabeera ddagala lyasimbyewo ekyo nakyo era biba binnyo kubanga byaliwo
Nekati kati wali wala butu azibili bintu na yenga juli asigalawo. Kakati mamu kati kata kuyambe entia kati nengamba nti kakati embeera kati nsingo okuntulugunya embeera yokubeera n'abantu bange okwegatta nabo okunkozesa nembeera eya kati eyanzizemu mbu ngamba nti njagala nange ntuletuge n'okubeerawo kati kisawa ndowooza nti ngenda kufa kati gw'obeera waka oba obeera waka wadda waka w'obeera wali wataata ndi wange oli mukazi goko ndi mu nyumba yange wazimba wamala n'ozimba okay ekyo kyokka kyokka kyekizibu ekizibu kyennini ekyo ekyabafu ekyabafu okubeera nga mbakolera emirimu n'okuba nga kati abo bano banzijira n'owulira ku buliri kuno nti owulira ng'omuntu anti w'otuula ku mufaliso ng'obaddeko oli owulira omuntu w'aba azze omulala n'atuula nga wakka era nawe okiwulira nga kka ng'omuntu atuddewo owulira bw'otyo oluusi n'owulira ng'omuntu akwewaganyako nga bw'onaabeera ku bujjoba n'osuuka okusindika oli bw'oti munno gw'oba osuze naye ekyo nakyo n'okiwulira kati era ogenda okwebaka bw'oti ekyo okiwulira era otunula naye ogenda okugira okwebaka ng'olaba ate omusajja nga taata wo kakukozesa bw'amala bw'aba akukozesezza bw'ogenda ozzuukuka omaso oba owulira obulumi naye era n'odda engulu kati bw'odda engulu toddamu ate kuwulirako muntu nga gw'owulira nti ali ku buliri omulala olwo ng'agenze so buli kiro omunuumu yakukozesa ono wajja nakukozesa oluusi ne waba takukozesezza era ajja neyeebaka ng'oli ku kizibu mu nyumba osula muweka esebo lwaki osula weka maama nga kwebyo ebintu bwe bityo abaana nabo balina gye bali toyina omuzzukulu nti oba omuntu gw'osobola okubeera naye mu nyumba lwa nsonga ekintu kwe kityo olina okubeerako n'omuntu abantu bantya abantu bakutya abantu bakwesamba n'ab'ekika bakutya kati oliwo omunyumizi eyo agamba nti tayagaana kusula agamba owaayi sirina byokola gwe bituga ekiro anayinza n'ogamba munange nyinza n'obuukayo n'ebyokola nga nzewo kati nange nenekyane ngaye naddukiranga waani buli lunaku oluusi oyinza okuba wakaba oli naafu n'ekizibu agaa nti ono nayaze n'agatuge agamba yaze n'ebizibu byesi ate osanga ebinzizeeko oba so nga oluusi nedda bw'ojjukira mu buto bwo oba maama ono nga muli naye ojjukira okuba omulabako ng'alina ekintu kyakola saawa zino ky'ojjukira n'ogamba naye maama yakola kino yandaga nga njagala oba n'akola kino nga si saakiteekako naye kati nkijjukira nzijjukira muwala we nga nali neebase kati emisana yasooka baasooka ne bayomba ku school fees bwe bityo naye kati we nali neebase n'enzira bwe nti engulu waaliwo owaayo emitwetwe gyetuteekako engoye kati ngenda okugira bwe nti nga ndaba muwala we naye ne sitaafaako naye nga oba abadde ayagala waya lugoye ku waya n'enzirawo kati ngenda obudde bugenda okukya ku makya wadde ate mukaakitange era kuba baalimu bakazi babiri mu nnyumbu ng'agamba nti meemanyi yakusaze enviiri neŋgamba simanyi n'agamba tomanyi yakusaze enviiri enviiri zonna omutwe baaku weebase wano twabadde wano wabadde bulungi nga baakusazeeko enviiri ku mutwe ebintu ng'oli yakutta ebitole bibiri bwati n'asala kati awo we naddira ndowooza engulu n'entunula bwenti
kati ye ne mubuulira kuba yali mukwano gwaffe maama w'abaana oyo mukazi owokubiri nemugaanayo wenazze nkwe nala ate nabuto nabuto yani muwala we ye muwala w'omukyalo oli gwe yazaala ewalala ngaa naye muwala we olwo naye aba muganda waffe olwo gwe yalabye nga nze gwe nalabye nagamba oo nti yoli nawuunawo nagamba ye naasirika kati nagamba nti naye kati era ku ssomero naagenda otya nga ziri bwe zityo bakusalireko ddala ekyo kyo nti mu buto kyaliwo tewalabako nti ng'omwana bw'akula n'agenda mu nsonga nti maama yakwata engoye zange biki biki empale zange empale ezo because ekintu kino ekyokukozesa kitunula mwe batera obikolera empale kati yagamba taata kuba yagamba nti bw'olwala ng'ombuulira kati nange obusiru bwange era namubuulira bwogenanga mu nsonga ezisooka aha kakati era awe nagira ne mubuulira n'agamba mwami anti omwana akuze kati tulina omukolera emikolo guleva otata nga aguleva oguleva mba ennyama nga bagula ennyama nga bawa nga ayalirira ekibbo nga tesamu ebyayi n'endagala kati ng'agamba waata emmere eno esooka nga mpaata eminwa ebiri nga ngiteekamu mu lulagala nga ayita mutabani ye ng'agamba weebaka awo nga neebaka nga neevuunise ndi olwo ndi mukawale kati ng'agamba mutabani awo nga muli babiri mweka naye olwo taata taliwo naye olwo tuli basatu olwo ne mutabani we ng'agamba nti mulinnye ku mugongo emirundi ena nga ninnyako bajjako ekigere nga zzaako ng'abala emirundi ena ng'agamba kati kiwedde kati waata nno emmere eyo kati ebyaddiyawo nga bantu maleeta leeta genda oleete egundi waliwo kyebantuma amazzi nga bantuma genda oleete amazzi nga ngenda ndeeta amazzi ng'ateekaawo nti anti omukazi bwawe awo agenda okuwaata emmere anaaba mu ngalo towaata mmere nga tonaabye mu ngalo kati nga mpaata emmere emmere era nga baŋŋamba ginyige nga ndinyiga ngidde nga nsugira okugabula nze yagamba nti nze mba nsooka okulya nannyini mukolo kati ewamwe buli mukazi buli muwala agenda mu nsonga omulundi ogusooka bamukolera enyo emikolo nze gwe baakikolera gwe lwaki twabuuzaako nno lwaki nze gwe mukoledde nzekka kati mukadde ako nze bali abaana be yajja nabo baali bakulu bakazi bakulu ate ono gwe yazaala ewaffe yali mulenzi era naye yali mukulu nga nsinga nga gwe tomanyi oba baabakolera oba tebaabakolera ate era baali sibaawo kaakati bano ate bano abazzeeko abaaba n'abakyala abalala bo tebabakoledde kati akyo nakyo ne nkyewuunya ne kubana bawuza nti nga mbuuza oyo maama wange omuto ko nze nammwe mwakoze bwe muti ne bwe muti nga nange bwe bankolera nti maama yagamba bwati ne bwati naga ntya nze ebyo sibimanyi banaye kati ani ono gwe nsoose okwogera naye waali awo waali mumpeeko maama maama gwe muno naawe otya okumusuza ono sisitawo byaddala maama tata omu we mutya omusuza naawe era nange nina okubitya kubanga ebintu byatusukkako gwe mukulu yeye mukulu ase yangambye gweye omutwe ye yasigala ne maama yenza nasigala ne maama yakugambye omutwe yagenda naye yego wagenda ne maama gwe muto kati otya okumusuza era nina omutya ebipera kusayira magezi kati maama ye gyali maama waffe gyali kati maama ye agamba ki
Nei mususe kukubana itavira vangako. Nei ake unya mulugo gamba ake unya buwe unya. Mama ino kubaka tinga akuze. Ile na imu kuzi. Nei na itatira vangako. Kukubana ya fiyo tata we itatira vangako. Ya fiyo la nye itatira vangako. Kati hao njogele ochi. Njabu yonko gambe boezo kuwe rango likadame. Nengo likadama wawa ntu. Nayona kugamba ye kadama wawafu. Nava na bebe nyini nyini ba mwesamba munju. Tebagala musembelera bagamba amusembelera. Ajja kuyole bisirani ajja gena n'emizimu. Do you know what that life means ngo limu nyumba weka? Nga na bana be wazala bakwesamba nti no jabba ojiba you know. Wafuka wabafu. I love you so much. Forgot my country. Respect. Let's see the side.